munyumire n'obulamu bwammwe especially mu kiseera ekituufu obulamu obwo mubunyumire responsibly kubanga nze nawasa nina emyaka 23 ebyo byonna nabikola nga ne mukyala wange n'abaana bange mmotoka yange so ninga tunyumirwa kuba nze navuga emmotoka okugijja South Africa nga mpita mu nsi 6 nakikola emirundi 8 nenjivuga nenjireeta nenjitunda kuba naleetanga luxurious vehicles nenjitunda nendoka ngula air ticket nenzirayo nengula endala oluusi nalekanga nguze n'endala eri sente ze natwalanga kuba South Africa emmotoka ezisinga zigulibwa ku hire purchase ogisasulira emyezi 7 naye ze bampanga clearance nenjireeta wano nenjitunda I think ndoza yali 95 nga gwako kwa yali Christmas lumu nanina BMW M3 325 Shadowline nagendako nayo Kireka nali noonya mukwano gwange Dr. Peter Kalani Emodek yali an ENT specialist yali andagiridde nti abeera Kireka Kamuli nenyimirirako ku petrol station ya Shell eri awo Kireka okubuuza bandagirire kuba erigenda e Kamuli naye abavubuka ne bakuŋŋaana nga bawulidde emmotoka erimu omuziki abavubuka eriko namba plate ya wabweru yali BMW nagenda okulaba baweze muzeeyi omuziki ogwo ne ngamba mwagala batumbuliramu natumbula omuziki nebeera nga disco abantu bonna baakuŋŋaana kuba nali nina buutu yonna yali ejjudde emizindaalo nali nina system ya Kenwood ekyali kigisingako obunene nali ninamu amplifier nga bagiyita earthquake kuba yakubanga n'owulyanga n'ettaka nga liyuguuma petrol station yawe eya Shell Ekireka eri awo yonna yakuŋŋaana abaana abo baŋŋamba n'abantu abaali okuba nnavaamu baneetegereze nandowooza emyaka 29 naye buli yavangayo nga nkwatako bw'ati nga muzeeyi wakola mane akagamba ako sirikeerabira akagamba ako kuwuliriza muziki gwali mu mmotoka nenjizaawo buutu yonna yali ejjudde omuziki yes kati olwaleero ndaba nnima ogamba muzeeyi buli omu awoza muzeeyi tebamanyi nti najjangamu n'omutto emabega emmotoka ezaali tezaabanga mutto abaana baye bakomplaininganga ng'omutwe gubaluma olwa music yalimu South Africa ku bintu ebitandikirwako South Africa ne music owakabi bo ate baatusukkulumako ffe tuli bakadongo kamu wano naye bali bakuba omuziki